It is the final channel. Zanera on site SPV Graphics. Sheila Gashumba. Banga dene story ba data ambulance. Sheila Gashumba. Yauka na nembawe godzi pulani. Nasoka nemba gamba eno na jida banga sitanti. Na ye ate evya zahara toto evya jira. Nechida bikange echiri real. Na ye ngeda formuli mugwa feguli ugwa maulire okuno nyereza. Waliwa katambika nuke nagudeko. Nga Sheila Gashumba. Aline bawe godzi pulani besa nyusa. Obawo mbanjo kende bubi. Besa nyusa. Basa nyuka. Okwesa nyusa chanja ulo. Okwesa nyusa. Chanja ulo kukwe kukusa nyuka. Iyo mtuwa hizo gamba. Nirunga anunyereza. Yatu usena basanga anga besa nyusa. Munzo nyue. Te besa nyusa. Baba teba nyumiru amu. Obulamu. Akatambika ako. Ndozo okalaba akapulehinga mu background. Oyo mwala gulaba anatera okuyita obuto oyo. Ye Sheila Gashumba. Bangambe izo iyo nyambala kati eriko obono olya pate. Ye yoyo mchala Sheila Gashumba. Chitegeza yali sitanti ya show yabwe ku hypinga oba God's planning akoya amawulire koye kati tukoze tutya oba okukola amawulire amalala. Kwe kuteka oka romance ba separatings. Linge chikuru. Tebana separating ako. Yali just publicity stunt. Publicity stunt zino. Zize zibawo baserebo bakole ebintu ebyenjawulo. Jose Chameleon yali kafulu wabyo. Watalu walange ncha konsati. Webata mukuba. Watasira muka. Ebintu webityo. Na ye kati ndoza bano nabo bagamba. Tukozeyo kachaka na tuogezaako mu party B. Kuba party A. Lwali lutalo lwabwe. Lwali lutalo lwabwe wakati. Wa tina scoop on scoop nabo orone baruvugira wiki ye aliemu watoka mwezi paka tina kuva ku TV tina wava ku TV bavayo ne bagamba bajaganyiza ba muwango de okufukosa amawulire ne gaggwa amalire gaggwa ne bazako show yabwe show ba God's plan and gash biki online show eyo nayo ne tujibawa abantu bano okumanya abanyumirwa amawulire Neba malamu yeyo shoye njini. Bali batademu pati ya zari. Neba mugoba zari nti ya taina chagenda kola musheno. Taina mugaso. Zari na agoba musho. So, shone sigara ya God's plan ne Gashumba. Ndo woza wetapi ikinga bulunji. Kwe kuteka oruma. Ndiba noba ukanye. Iyo kwa ukana nebera odiri. Gashumba iranga mkusaka maulile. Na jamu ya zahara toto. We are having life, we enjoy ingi abasajja tuba wonye babadde bichi paka wano wetutuuse nga badinganye oba nga bali batulimba okuva mu ntandikwa simanyi kyolowooza ku story eno bana abantu baukanye eno publicity stunt unabade nerabidde tata agulira Gashumba emotoka mbunga avokoguza spice Diana kawigi Bakuba yawe ekifaananyi nyibagamba. Oba tugendeko ku DNA. Kuba tufaanagana nnyo. Ago gonna mawulire. Naye abaana bano baagala amawulire. Ndoze balabye nga. Ago nagaba na Uganda gabavuddeko. Tekyali aboogerako. Ke katambi kano okufuluma. Mukutu gwabwe ogwa Twitter. Nga bataddeyo ka video kano. Keko kenkuwadde. Naye. Nganze mukulooza kwange. Kai wainzo ba wali woko obutakkaanya obutonotono. Naye nga si separation. Kati ate ne baddawo nga banoonya ewe to tell people again. Kibannaye tukyali fenna. Tukyali fenna. Kati ndowooza tubayambyeko balaga nti abantu bano bali mu kafirimu kaabwe just baagala kubeera nga batrendinga ku social media. Kyekyo tewali nnyo kyamaanyi kyamagero kiyinza kubaawo. Nkusaba ntika video kano karabe paka ikana gwako. Orenso nga waluwa watani soku ngambaza nero kola bu video buwanvu. Banaye nkola buwanvu. Nabajira kudachi kenyaze nali nabamanyiza nenzira kukumi. Nabagama ntigali mageza agampe ibwa. Nti wobo ya galo kufuna kwa awadi. Wachitaimu yo erino kubange eri waguru. Sindi buli aweze mitwalo kumi nga etuwa itu gamba. Afuna awadi. Waluwa abaline mitwalo kumi. Na inga tebali na awadi. Ate nga zina bagambo mwaka guno. Chitabo che mwinzo kumpa. Kunyamba kufuna awadi ya guge. Mwinyambe. Because ya awadi ya linabi inji vye jirako. Nyinzo funi la kaka sente. Na ya atera.
ne kampuni eva yetunze global enti I can begin marketing na ifuna kasente nange aka online marketing temuka njagaliza bana ye musobolo kampa nange ne nkola yawe ebintu ebya charity ne mbadiza njabikola era ndoza kati wano tuli mu steps ezo ezigendo kole ebintu ebyo kasoke nkwe ka video kana. Yo, greetings to everyone. It's me, your boy Starboy 256. Yeah, man. Mbala msaku mwena karabi vanda final channel. Wamuno mweleza wafomuru njiza nero. Yeah, man. Mbavuza konsienzi dewa no Nairobi, Kenya, Thika Road. Mwena mbagama msubscribe inge, mlike inge, mshare inge. Then our channel tusoboloji tekaku on top. Yeah, man. Uwe na ainaka video ko ngu ya galo kampe ireza nka kubwa no kufaino channel. Chintu chiri very simple. Ogenda ku Facebook, the final channel. The final channel iri spelled D-A. Abanja wa mba gamba, tuteka mu T-H-E. Eyo the final channel. Eneri the final channel. D-A, echigambo final, ne channel 256. Biyo biri mu luzungu na yewa liye sosa D-A. Kuogenda, nogenda kwa about. Wofuna about number iko ya Airtel 070-0707-0705-8807 number isemba yo bili ojizali ku Facebook nompeleza ka video ko nsigala kugamba ka video oboka kwata tuteka mu music mu background njagala ka video akatali mu kintu chonna kubanga bwokola ka video nga muli mu music wabirawo copyright claims ezibirawo era waliwe yampeleza ka video na inga kalimu music of course saka tadeyo ni nkusaba okolele ka video akalala nechidala temukola bu video nga mwamba de maski woyambala maski Google yero wozo lino uvaka bwosi indika obukwataga na kusenyi gono omukambwe so eyo video neba nga te trendinga ochitegira so tekola ka video ngo limu maski tekola ka video ngo tadeyo music mu background kola video ngo liyoweka mu room environment atengo li decent ngo lina smart. Saka la kabusegu, waliwe ya mpereza ka video, ngaline chana muswimming pool, chida gave into, mbobula mbunyuma, mkanda wake ka video kanyumido kulabe irane kwe simi, sane ngamba, omusajja angoli nengoma, na yesi sobola kata yika kuchano, kuba copyright te ya gala vintu evyo, ne AdSense, na yote vya gala. So, saka la video yange kujibu ayo bachano, kugalibu ayo, chofona wanakosa kata deyo, mkusabu sinike ka video, nga oli decent enough. It is the final channel. Zanera said SPV Graphics. I'm out for now.